close friends, the family. N'olwensonga eyo njagala okubasaba bwe muba mugaidinga press conference eno mugigaidinge ku site biri ebyobufuzi newankubadde era biyingiramu ebyobufuzi naye ebyobufuzi biri direct tubireke. So tujja kusooka ne Chairman Nyanzi waffe Yambo lwaki abayise wano. Tujja kufuna mukyala Majo, mukyala Chairman Nyanzi, ne ku baana tujja kufunako ne ku mikwano. Then ebidiriramu mujja okudeciding okulaba ki ekikukolera obulungi. Naye nga message yaffe twagala ebintu mu public musebitegeera. Ebyesinga mu ndaba abantu bangi bali insecure. At least yensi bwetegeera tufunamu kasi kyota kutono. Ndowooza tuli set fenna? Yeah. Okay. So Chairman, tusimbule. The press, I greet you. We invited you here today to address you on what happened yesterday in my home when we were attacked by SFC soldiers who were plain clothes. We are holding war guns. They attacked my family. I'm the one who opened the gate yesterday. Today I will address you. Not much, but mostly my family address you. Because I'm surprised the police is changing and overturning everything that happened yesterday. And it's very, very unfortunate for lying people in the police to continue lying in governance without something, other things are happening in their lives. We shall have a chance to hear the voicemails because we are supposed to have Sematimba here. Sematimba is the person who led them into my home. He was our NUP supporter and the coordinator of the borders, but this time he was arrested and he was forced to lead them here. He narrated the story. We recorded him as he was trying to narrate the story to one of the colleagues. Unfortunately, I had invited him to come and attend this press conference, but he has been arrested on the way, and even I didn't get a chance to record in the way he was arrested, but when I called him, they were tracking his phone, and as he tried to come, they followed him and arrested him, rearrested him again. So he has not been able to attend, but at least we had captured some of the voices he was trying to tell as a story before he led them here. So I think it's necessary to hear so that you can get a background. You see, police keeps on, confusing people with different statements, and yet something else has happened. So to tuning what happened, then to get a mass, because it will give us a preamble. Sematimba njogera naawe kuweza simu Nyanzi jakusa era wokwata esimu njogere naawe embeera wambuuza nti ovudde ku ki n'embeera okubeerawo kyagala okumanya era yakumanya nange era ojje munaye mu mpiikingi tomala kwogera bintu bumala kwogera mulowooza lwaki ntuze Wanyanzi ati bandi kubuuza mu mirembe kuba mukama wange kyangamba ekyo kyenina okukola naye wabanzi wange akutte essimu mumbulize ogere mulira bwetala tofumiitiriza nnyo nzigidde ku mutumo gwa Mungu. Sooka nnyonnyole nga bwekibadde kwaffe kyampadde ekirala Bamba jjo kusawa 8 ogw'emisana ne babeera nga bagibukuukristinga bankuba bambuuza ewa Chairman Nyanzi nesooka nedinayina ne basala essimu ye nengibawa ate ne bansaba nze bankuba kiro saawa eruma zigenze mukumpi mu saawa 5 nebwe esimu ya Chair emirundi 2 n'atagikwata kati kumakya tubadde tuli awo nga bantadde mu mmoroka owulira bagenda kundeeta
ku bana bakukola ku ceremony. Bana bakukola ku ceremony. Chairman yennyini n'akuba ku simu yange ne bagimba ne mukwata. Olwani bagambye kwata luli ekiro nti mugambe nina ebintu bye muleetera. Kati era nange bwemaca ngikutte nga bonna we bali tebaŋŋamba yogera kibadde tugambye jjo nenjogera nekeera n'agamba jjo nenjogera nekeera n'agamba gaani waka. Kakati chairman n'agamba jangu ewaka ate ekyamazima n'abagenda bagindaayinze nga sibabuulidde kati bwagambye chairman kino jangu ewaka konzi ewakawa n'agamba eri kubba ekimanya mundi kirupati konzi egavumenti australia yakoyeyiye yagamba wagambye omanyiwo konzi awo omanyiwo neyija nabo abamu ne balya kava naye nga embumbu zibadde wali muganda wange okitegeera nenkubira kyamaani ngaabamu awo ku nsonga oba omanye dyeti y'emmanju yawano wano bwoyise mabega w'ekigongo webyo bisitowa era kyamaani gwaguddewo n'envuga piki nenyingira n'amatooke ge bampadde nabo ne bayingirirako okitegeera era nasobodde okukubira okusenzerera kyamaani nemukuba akaama neyetegula okitegeera kyamaani n'akola kati bwe bayingiza abantu abalala babadde mumotoka ne bafubutuka ne bayingira nange neefuna sipeesi n'efulumya ku kinenziruka okitegeera ebyo oluvannyuma kyamaani ankubidde nga wakirenga edakika nga 10 nange nga ndi mu bitaala naŋŋamba konzi nze nziruseewo nange yemanya nekyamaani akoze nti awoli okitegeera ebyeyongerayo kati nomu obudde nenjijako essimu kubanga mbadde naye kakitaimutusa nenga essimu yange njijako yange okitegeera ngenze tuuka ewaka omukyala n'omwana omuto ow'emyaka ena yatadde baliwo baabatutte ekitegeera kati nange nenzirukawo nenyenda nenfuna gye nenkweka embeera bwezo bweri naye ekiriwo. So thank you for having had that. I think we are now getting a true background of what transpired yesterday. We are dismayed by the utterances, the assertions of one, Charles Tumwine, the CID spokesperson of police. He said that we are trying to blackmail, we are doing trickery, that we are playing politics. To us, this is very unfortunate. For a man like that, will not be knowing what is going on around the area he's governing in terms of security. So it's very unfortunate. We have lost one of our boys here, because if we don't see him, we say we have lost him. He's missing. He was taken yesterday by these SF guys, and up to now we have failed to locate where he is. There's no gazetted place that we can trace, because we have checked around all police stations. The boy is not there. Okay, Mugisha is my son here. I adopted him 7 years ago with Madam. He has been a good boy. He knows nothing about politics and whatever is going on. He doesn't know about anything. He has been arrested, taken, we don't know where he is. So we are here and my family to demand for him. There's a background, a very serious attack on my family ever since we started People Power. Right from Chadon, they came and demolished this house. They took me to prison with my wife and one of my sons. The house was demolished. We just replaced this house. Now, you remember
some time back, Papa shot at our place with very, very heavy guns. He nearly killed my daughter, Liz. Liz was a target. She just missed that bullet because it caught behind him on the door. She survived. We reported to police. Police up to now has not released any report concerning that scenario, that incident. We tried to demonstrate in the Kamocha. They just stopped us by tear gas and the torture and imprisonment. Up to now, we don't have a report in regard of that. You remember the arrests in Kamocha? They arrested my daughter, Maggie here. She was taken to Chigo prison and she spent there 2 weeks. That I can isolation. They arrested Warakira 15 years and was detained with all the people at Kira Road police station. My biological children. They arrested Liz, who managed to escape, but they are still searching for her even up to today. Now, my other son, Oshe, is in Chitaria prison right now as we talk. Again, my other son has been taken. So there is no justification for these acts. They intended to arrest me yesterday. I don't know. I don't have. I've not got any summons from police or elsewhere. They just came and attempted to arrest me. But I had to escape. Because for me, I don't believe in these stupid arrests. Come to arrest me, I fight you, or I either escape. I'll never allow to be arrested, just like that. So there's so far no justified reason where these people are searching for me. I always live in town. I always move in court, in the course of law. I've been doing, my work freely. But they have begun searching for me with no justified reason. You know very well, we believe in the rule of law. My brother Kyagulanyi and the People Power Fraternity, we have been lawful, we've been following the law, we've been non-violent in whatever we've been doing. You remember very well, we tried to cut out express interest for Kyagulanyi to stand for presidency. You remember how we are stopped by even killing our people. You remember very well, we followed all guidelines of elections. We participated properly in the elections, which we won, by the way, and we are still demanding for our victory. Legally and non-violently. We have chosen to go to courts of law, which courts have indirectly denied us justice, especially the High Court. We are resorting to other courts because we think we can get justice from there. Like I've also gone to court to seek for justice. Now, I'm a litigator as we talk now because I believe in the rule of law. We have committed no crime, so we don't know why these conditions and situations are created by government against our lives. We have not chosen any even demonstration itself is constitutional. It is another option. If our people are demonstrating to demand for their people, it's not wrong. It is constitutional. The government should not resort to using artillery in attacking us, because demonstrating is also constitutional. We have the satisfaction in whatever has been doing, in whatever has been done. We are calling for government to stop involving young people, in the children, juveniles, in the politics, in the brutal politics. President Museveni must wake up and take true guidance as a judge, as the grandfather, as the father of the nation, like we used to call him. He has lost that position.
let him come out right now, because if we don't get happy, it's going to be different. So let him stop involving children, because if you want to hurt me, you don't arrest my wife or my child. Children are not involved in politics. They may even be having other ideas. So it's very unfortunate that involving children in politics, in this rough politics that we are having in Uganda. I remember, for me, I was alive when Museveni went to Bush. His family was not attacked by NATO, but what they are doing now is a sign of a country which is uncivilized. It is primitivity to use guns in the way the regime is doing. It is the so we are complaining about the police. The police is becoming, I may not use the word useless, but when the police is partisan. It is political. The police does not take any stand on issues concerning the citizens. Banyabo ne basebo tubayise wano bannamawulire okutuyamba mu reporting ebintu bino bulungi. Tugezako kugenda ku media houses zimu tezikuwa mukisa n'esiimye nti leero bino NBS n'ebitwalayo mutego leeta abantu bamubuka mukisa tukomplaininga ku ki ekyabaddewo olunaku lw'eggulo. Olunaku lw'eggulo lwabadde lubi nnyo. Waliwo omuvubuka omu eddoboozi libateereddeko yazze wano ng'abamagye bamuliko emabega n'abaliidinga ne bajja wano nga bagezaako okunkwata. Nabadde n'embwa zasoose obbakanga. Kati nabo batiitiizi babadde mundu naye nga n'embwa bakola ki? Bazitya. Kati nabadde nzanyiikiriza nazo n'ensobola obbatolokako n'embuka ekikomera n'embula mu magezi. Famire yange ne bagiwamba ne beetoola ennyumba ne bagiteeka ku gun point. Ekikolwa kye tulaba nti kyabadde kyabwewussa. Abantu abatalina mundu bateeka ku gun point. Ebisigadde mukyala wange agenda binyumira n'abaana kubanga bwe namaze okugwaka ebyasigadde saatikedde. Kati tulina ennaku nyingi ku mitima okulaba nga Charles Tumwine CID spokesperson yavuddeyo n'awakanya ebintu ebyatutuuseko nga bannayuganda. Tebasindise na poliisi kujja wano kulaba kyabaddewo. Tebafuddeyo ku mwana waffe gwe bakutte. Akawa kaleese. The guy is fearing. Come. Kali, mutako oyo abadde alaba ebigambo tubimumalako. Ewade yafuse wese. Kakati bannange twebuunya obukulembeze obuli mu poliisi. Kubanga buli poliisi yadde ya security neebaamu obukulembeze. Ekintu kyonna bwe kibaawo naye baba bakulimba banoonye engeri gye balimba nga erimu obugunjufu. Naye omuntu oyo yasoma n'avaayo n'awakanya bwakanya kintu ng'akimanyi bulungi nnyo SFC. Basindisa wano abavubuka nga bakutte emmundu ez'amaanyi ne bajja bawamba famire yange nange nga bagezaako okunkwata ne batwala omwana omuto. N'okutuuka essaawa ya leero kituteeka ku bunkenke. Poliisi bwe bayeeganya omuntu alina obulamu nti yawambiddwa, kitegeeza omuntu oyo abeera mu bulabe. Kati Happy Mugisa ali mu bulabe wetwogerera kati kubanga poliisi yeeganye. Tamanyiddwako mayitire naye obujulizi bwonna tubulina obulaga nti bakoze ki? Bamututte. Ate tebaakomyawo ne ssente ezabadde mu nnyumba bwe banyidde mu kisenge tezasigaddeyo $1,066,000. N'okutuuka ssaawa ya leero ssente twazinoonyeza tuziraba baatinkudde ebintu byonna mu kisenge byonna ne bayiyiwa eri. Kati kibi nnyo okuba nti nno ate SFC gye tulowooza nti nno
yetwala obuvunaanyizibwa bw'eggwanga mu bya security okuba nti bwegwa ku muntu ate mugajambula n'ebye nekola ki n'ebitwala kyannaku nnyo okuba nti ebintu ebigenda mu maaso era twemulugunya famire yaffe okuba nti erumbirwa okumala ebbanga basooka kusenda nnyumba eno ne batusibanza n'omukyala n'omwana oshe ate kati oshe mu kiseera kino ali kitalya y'omu ku basibe abaliyo baddamu ne bakwata abaana omuli Margaret Namuleme Walakira ne Elizabeth Namagembe ne babasiba Walakira Antonio tasaanidde kusibwa n'abantu bakulu akati bazzeemu batutte happy tewaliwo nsonga yavuddeyo kuweebwa lwaki SFC ekitongole ekyo ky'amagye bannoonya era bagezaako kuntuusa obulabe kubanga okukwata kitegeeza kuteeka mu ddoomi nakukuba era nakati katakeesi tumanyi bimuliko n'abantu abala bonna badde bakubibwa tugezezzaako nnyo okulaba nga tugoberera amateeka mujjukira twagenda mu consultation Kyagulanyi bwe yasalawo okwesimbawo mu byobufuzi nze gwe ngoberera nga pulezidenti waffe kubanga nze mobiliza national mobilizer wa national unity platform twamobilizinga abantu nga tugamba abantu tubeebuuzaako okwesimbawo consultation bazigaana era netufiirwa abantu baffe era mu buufu obwo twagoberera amateeka ag'ebyokulonda netugenda netwewandiisa n'ebyaliwo mu kwewandiisa mwabiraba meters 10 okuva electoral commission ne batukuba ne batutuusaako obulabe nakati abamu bakyali balema mu kiseera kyekimu twawangula akalulu kyabulungifu omuntu okuwangula okubanja obuwanguzi bwe kubanga engeri gye balangiriramu ebyokulonda twali mamativu nabyo mujjukira twagenda mu kooti eryatwalibwa mu kooti mwabimanyi obujulizi ne babugaana ne tujjayo omusango ne tuteeka mu maanyi g'abantu amaanyi ge tusuubira okuva mu demonstration kiri constitutional omuntu yenna bw'aba tamatidde nga ne kooti temuyambye agenda neyekalakaasa peacefully mu mirembe kati amakubo gonna galabika nga gaweddeyo amakubo gonna netwandiyiseemu okutuukako ebyo ebigendererwa munnansi yenna byalina okutuukako amakubo galabika nga gatuweddeko poliisi gye wandiddukidde ng'ogenda okulopayo omusango tebakukkiriza mukyala wange bwe yagenza okulopa omusango babadde bamukwatiddeyo naye naddukayo mujjukira emabega yonna yonna tuzze tulopa emisango basipapa bazze bakubya abaana baffe amasasi wali emisango egyo yonna tegyagobererwa paka kati ensi tubulidde bwe tuddukira kati tugenda kuddukira wa mu maka gaffe tetukyasulayo abaana baffe nabo babakwata bwogenda ku passport office osanga abantu bajjudde ensi baagala giddukamu tugenda kubeera ludda wa banyabo ne bassebo ekkooti z'amateeka nazo omusango gutwalayo nga weeraliikirira tukkiriza nti abalamuzi abamu ensi yaabwe bagyagala era bakoze omulimu omulungi naye abalamuzi abamu bagendera ku gavumenti byeragira tusaba ne kkooti z'amateeka kubanga bwe tuba wano tugendagenda mu kkooti tulopa omusango gw'okutwala nkafera tusaba kkooti engeri okutunga mu kintu ekyo banyabo ne bassebo bannayuganda bonna abakwatiddwa mu kiseera kino abazadde baabwe n'ab'eŋŋanda kibakwatirako wamu ngeri mukwate tulina omuvubuka waffe swaibu bamukutte n'abavubuka abala bonna abannaffe bonna abali ekitalya obulamu bwabwe si bulungi n'akamu famire zaabwe bazireka mu nsonga yakwettanira mu byakulonda ate ng'ensonga eyo ekwata ku Uganda Lwagulu nga nsaba gavumenti erekerawo okuyingiza abaana abato okukwata abaana abato obateeka ensi bagyonoona okukwata abaana abato abali anda age ne bateeka mu makomera g'abantu abakulu n'ekirala okukwata abaana abato bayingiza ebintu bibatabakwatako bagezaako okulumya abazadde baabwe nembeta ekyokugezaako ekyokujjukira nti Milton Obote yakwata famire ya Museveni ng'agenze mu nsiko era kitujjukire omuntu n'omu gwe bakwata ne bamurepinga oba ne bamutta oba ne bamucunya agenda mu nsiko famire yagisanga n'ettaka lye n'ebyobugagga byeri amayumba tebagamenya era byabugagga bye batwala
naye ffe emmotoka bazitwala buli kimu kyonna kyewekoledde nga kikujjako. Tukubiriza poliisi ezuukuke etandike okulaga obwenkanya mu bintu bye. Kampa omukisa mukyala wange ne famire babawe ripooti ki ekyabaddewo, mwebale nnyo mwebalire ddala. Amanyaze Major Nyanzi Katumba, mukyala wa Mami Nyanzi, jjo ku makya ssaawa zaadde zigenzi kumukkiriza okuyingira mwemu. Nabadde Mami Nyanzi nampita, ye yabadde yazuukuse dda nampita. Kati ngenda okutuuka okwimiraano ku mulyango, nengera wali ku geeti ng'ayimiridde n'abasajja bana. Omu ng'ali ku booda asibyeko ekikutiya, ng'abalala basatu bayimiridde. Kati nengamba tulabika tufunye abagenyi, nenzirukka nenzirayo omunda okwetegeka. Mba nkyali munda, omwana omukulu Maggie ng'ampita, "Mami, they are arresting Daddy, they want to arrest him." Nembuuza baani, who are they? Where are they? Nangamba, "Mami, towoggana." Then okutuuka awo mu ddiiro, I saw people coming from different corners behind there. Thanks be to the Almighty, Mwami Nyanzi yabadde yayivu. Naye mu nsonyiwe kino kankyogera, abasajja abo simanyi babamanyi nti Katonda gy'ali. Babadde 8 n'emmundu ennene ne pisto n'ekimotoka kyabwe kye bazunga nabo, nga Mwami Nyanzi ayimiridde nabo. But you can't believe tebasobodde mukwata. Munzikirize nkiyiseewo ng'omukristaayo nti bye bakola byonna bamanye nti Katonda bw'asirika tekitegeeza nti kategeera. Byonna bye bakola zino, let this be a sign nti Katonda gy'ali ate alaba. Kubanga baba bamulemeddwa n'abaddukako, kubanga geeti eri gye mulengera gye yabatolokeddeko n'ajja ne batandika ate kudda ku ffe, bate babuuza ffe. Ekyo mbadde mpisawo kiyise. Mwami Nyanzi bw'atyo n'abasimatuka ffenna ne batukuŋŋaanya. Abaana abamu babadde bakyali mu buliri because it was so early. Ne batujjayo nga batwanisiza emikono, toyogera, tobuuza kibuuzo, obuuza shut up. Ne batuwanisa emikono. Bavubuka n'ekisinga n'okunyiiza buvubuka. Bwana buli awo okiwulira, mwabadde mpozi omukadde omu. Ne balyoka batufukamiza ne batugamba muwanike emikono, olw'amazze ne bayingira ne bayetolola buli wamu. Kati engeri gye nafubutuse nga abaana bampise nti Daddy baagala mu arrestinga, ekisenge kyange nalese kiggule. Ne balyoka bayingira nga weetala, omu n'atusiga, bonna ne basooka batusongamu emmundu ennene zino eziriko ng'akasepiki. Naye omanyi we baba bazikutte we bate, t-shirt z'ebikula n'ebijaketi ng'olaba pista ate this other side. Of course abaana ne batya, abamu nga bali maziga. Ne tufukamira for some good time. Bwe bakkirira bwe yambuka, "Where is your husband?" babuuza nze, "Where is your father?" babuuza abaana. Kati baluddewo batutte essaawa ng'emu n'ekitundu. Oluvannyuma ennyo ne batugamba mugalamire muteeke faces zammwe wansi, naye nga boogera Luzungu na Luswayiri. So they told us, "Put your heads down, all of you go down, put your heads down, face down." Ne tugalamira. Nga naye omu yabadde akyaliwo nga tusonzemu emundu, abalala bwe bambuka bwe bakkirira. Of course we used to hear footsteps going up, coming out. Waliwo specifically ababadde bayimiridde wano bo nga tebavaawo wabweru wano. Kati ne tubeera awo nga tuli mu kusaba, badde twegayirira Katonda. Luvannyuma nnyo n'empira nga bakuba amasimu nga boogera banana 18. Kati bamaze okwogera 18 n'empulira, actually before okwogera 18 n'empulira, omanyi ebiro bye batwala ng'eyo ekyankwanzi nga tumaze okukola S6 sorry. Ne batutraininga mukyaka twayiga emmundu engeri gye bazaasembolinga. Kati nze nawulidde nga bajjako magazine, that sound, nawulidde nga bajjako magazine ku mundu. But of course our heads were down. Kati ne bamala, omu n'agamba 18. Kati ne batambula ne bajja towards us. Bali ababadde eri nga mu kiyungu ne batapinga ku mwana eyambadde ku left, but nabadde sijjukira bulungi mwana kiyambadde ku left. Bwe bamukonyeeko nange nensituka ne bangamba, "You go down." Neziramu nenteeka omutwe wansi.
omwana nempulira nga bamusitula ng'atambula ne bamuza eri gye babadde naye nga waliwo ono ye yabadde atutaddeko emundu nga tavaawo naye bazze mu ngeri kate nze ezo nga bagala kuulayo nkuule abaana ng'entiisa Justine entiisa yabadde yamanyi kubanga emundu 8 ennene abaana bakoma ziraba mu firimu kati ozirabako mu buliwo nga n'abazikutte bakambwe bazibu ng'ate abaana bazze nga bawulira embeera ey'okuwamba abantu just know it was so scaring kati munnange omwana ne bagenda naye netusigalaawo nga tetumanyi luvannyuma nyuma yazo ono n'agamba naye mami wabagenze tusituke nemugamba mwana wange nedda n'agamba mami nze kansituke n'asituka n'alingizalingiza netulyoka tuddamu kawo ku mbavu netusituka so bwekityo bwekyabadde Happy ne bagenda naye Happy mwana muto Happy mwana wa myaka 15 lwakuba kigimu kirina omubiri naye nga mwana muto nnyo tebamutwala and this is not the first time they are arresting my children and I keep wondering why. Yes, we get so much concerned about all the other children and youths that have been arrested, but now in my family particularly this is the fourth one. Basoka kwata Maggie when his father was nominating like tomorrow ne bajja ne bawamba ebintu byange byonna edduuka lyonna nga bagamba tulina ebyambalo by'amagye up to now tebabitulaganga bye bagamba ebyawambisa abaana bange ne batwala Maggie ekigo for 2 weeks walakira 15 years ne bamusiga n'agasajja agakulu Kira Road Police Liz ye bamukwata ne bamusaka banga lye bamugalamizeeyo wansi nga baleese omusajja gwe basuspecting mbu wa covid bamugase ne Liz n'ababuuza lwaki mungatta n'omuntu wa covid gwe mususpectinga by God's grace she managed to escape bali ababiri ne babatwala Happy olwaleero Oshe ali Kitalya kati Happy naye bamututte. Happy is just a minor talina kyamanyi ku byabufuzi n'okutuusa kati tetumanyi gye tulinze neewuunya bawala ba Museveni kubanga kati bo baana bandibadde beeteeka mu bigere by'abaana baffe ne bayogerako ne taata waabwe nti naye nga bo bwe bandiwulidde nti baana singa baba kidnapped oba arrested illegally and tortured bandibadde boogerako naye ne bamugamba naye at least abaana abato babajje mu bino abantu abakulu abali mu byobufuzi we bali abaana abato babagazaaki kati Happy wange musajja watu tamanyi na kwogera bamututte ate nze nsuspectinga bwe nawulidde magazine eyo they must have left a device in this house and I am thinking hardly nti ekyatuuziza Happy they want to frame us bagezaako okutwala one of us bamutorturinge bagezeeko okujustifyinga bye balese wano n'olwekyo tulina ennaku nyingi nnyo ate tuli banyiivu ate kambabuulire okutya kugenda kutugwamu njagala mbabuulire buli wonyigiriza omuntu naddala omuzadde n'omukwatira ku mwana fe abakazi tulumwa nnyo ebisa essaawa y'okuzaala eba ya bulumi nnyo kati nze buli wakwata ku mwana wange onzijukiza embeera eyo so if you do it first time second time the third and the fourth and the fifth okutya kugenda kunzigwamu ebyo bye bajja bakalakala n'emundu tugenda tuuka ekiseera nga tetukyatya n'olwekyo bannange nze nkubira omulanga omwana wange bato omwana wange ali so innocent abaana n'abaana abalala abali makomera abato be batulugunya be bajjamu enjala ne basala what kind of nonsense is this lwaki abantu bali so heartless tuwulira ennaku era nze bannange mujja kunsonyiwa nkubira bamaama n'abazadde bonna omulanga abali eyo bannange tutudde nnyo ate tutuulidde ku bulumi obulumi bujja twabya tufe abaana baffe basigale mu kubonaabona so arise up come up bamaama abazadde tugolokoke tubanje abaana baffe era nze bannange nze mbawadde ultimatum
olwaleero bwe luziba ne bukyenkya ng'omwana wange simulaba ekinaddirira temunenya. Njagala mwana wange n'abaana abalala bonna mubate. Abaana mubate, mubazzeyo mu bazadde baabwe, mubazzeyo gye mwabajja, oba mwabatema oba babitundu, mubazzeyo gye mwabajja. We are so saddened by these arrests and the torture. Someone comes up to claim he's securing the future. Yeah. How could you secure a future when the people to carry on the future are being tortured? They are lame, they are killed, they are murdered. Banange tuyine ennaku n'obulumi mututaase muze abaana baffe. Njagala omwana wange happy, njagala oboshe abantu baffe bonna banubian ba Dan Magic ba Sheriff bana bangi ba Map Media ba Ricarda bana bangi nyonyonyo all over the country. Twagala abaana baffe banange mututamize ekimala ne mutuleke mu nnaku nga abaana baffe tubalabako. Okay, just waliwo ayongera ku Maggie just in 2 minutes. Actually, before Maggie, abana mwina mwibirira abana just capture it. Abo bana baba abana bali kusomera Maggie kwe bakwata ne basiba ekitala 2 weeks wanokolakira kale ali kusomera. Yes, kale mtuwe wansi. Kale, Maggie, uwe inacho kugamba nawe. You can't know until it happens. I saw it yesterday morning. When I saw it yesterday morning. I saw it yesterday morning. Ebigenda maaso mu nsi engeri gye bakwatamu abantu bijjo tubiraba ku TV tibawambya abantu nga tetumanyi bwekiri naye gyo twakirabyeko ne batwalira mu muganda waffe omuto omwana omuto mbise mu bingi during this period yet I'm innocent bansibako ekigo for 2 weeks nga simanyi kulwaki bampidde abasajja bazzejjo nga balina emundu mpulira mbiranga muzeeyi akabannaye bagala kunzita bagala kunzita bagala kunzita etutya nnyo bino twabiwuliranga mu biseera ebyemabega abantu bwe baali mutalo. I think it's the same issue here. Lwakuba abantu abamu tebakiyitamu tebamanyi kyetuyitamu kuba bakiyitamu tukoye kitususseeko kati what do you expect a child like Happy to feel oba okulowooza ng'avuddeeyo mazima. Happy has over 100 friends, all have friends. What do you think they think nga batulaba tuyitamu eno embeera? Bana you're staying in our hearts is too much. At least abaana bato mubaleke. We have to go to school. Happy has to go to school. Everyone has to naye tubeera mu kutya nga tulowooza bagenda tuwamba nga tugenze ku ssomero. Yenna gwe kikwatako kimanyi oli muzadde bambi tuteere Happy ne baganda baffe abalala bali mu makomera n'abaana bato abakwatiddwa. At least leave the children out. This is not securing a future. This is cursing us. Situmanyi kigenda mu maaso. We don't know our futures. Ekyo twadde tumanyi ffenna bagenda tutta. Tulabye abantu bangi babakuba amasasi. Zabula bamukuba amasasi. You don't know the trauma we passed through yesterday. Batuli awo bazibambi tubeegayiridde mutulekemu twesonyiwe. We have a future. At least mutulekere. simanyi wawaali ndowooza nange
nyinza okutya lumu nga nze gwe bakimye nga nze addako muganda we katono bali bamusse nga bamukubye essasi naye kati simanyi kiddirira baganda baffe bali ku masomero simanyi banasobola okgenda obajjayo ne babatwala gye babatutte buganda ngaokyali mukomera simanyi kiki bamukola tuwulira abantu bangi bavayo bakomezawo bitundu na mirambo sigenda kwongereza nkolikakoma. Okay, let's have Chairman Semugoma as a family friend. Mandowooza twagala kwongera ekivumiriza nakutegeeza President Museveni nti ebyamulwanya bizzeemu ne biyita ne we yagendera mu nsiko. Embeera gye tuli mu ggwanga abantu babuzibwawo, abantu battibwa, abantu bawambibwa, abantu famire zaabwe zibanoonya nga tebamanyi ne bwe bali. Olwaleero tuli mu kunoonya hape tetumanyi waali. Ensi endala security ne police banoonya bannalukalala babuzaawo bantu. Wano mu Uganda abantu bagenda kwekolamu omulimu banoonya abo ababuzaawo bannayuganda. Twagala kutegeeza President Museveni nti eno Uganda si ye nga muntu na famire ye wabula ye abannayuganda bonna. Ne bw'anaatukanga asigaza akakodyo kamu kakusiba kutta na kubuzaawo bantu. Naye senga kanaggwayo kubanga nako obudde bwako busemberedde bannayuganda bagenda kwerwanya. Ensonga lwaki tukubiriza bannayuganda nti obuyinza bwammwe President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu obuyinza yabuze eri kkooti y'abannayuganda. Era tulina essuubi tujja kwerwanirira tulabe nga embeera gye tulimu Antimaji alinayo kaleseyo kamu musonyiweko naye waliwo ensonga kwegamba kale ebintu byandibaddewo obumenyi bw'amateeka ne bubaawo naye ffe twakulanga tumanyi nti poliisi yekuuma amateeka naki n'ebiragiro naye ndowooza era nga bwe bagamba nti amafuta gakulukuta gava ku mutwe ne gakka ku bigere ndowooza nabo bano ba juniors kati batandisa okwata empisa y'abakama baabo abalimba kubanga nze jjo nasituse negenda mu poliisi nga ngenze kuripootinga embeera eyabadde waka wano naye natuuse ku poliisi ne bantuuza for 3 hours netandika okwewuunya lwaki the police station wasn't busy ku kaunta nga tewali aliko nensanga ofisa gwe nasanzewo nga nemugamba nti nina obuzibu bwenfunye ewange awantu njagala kuripootinga musango nangamba ha musango ki nemuyitiramu nabadde muyitiramu nangamba wait madam sit there nentuula nafuluma bwe yafulumye nagenda naleeta ofiisa omulala ofiisa bwe yalese wedda ndaba mpipingako nga bwaddayo nengamba kati naye before I actually went to Kira Road Police nasobodde okwogeraganya ne OC owa Kikaya kubanga yetuli okumpi kati OC nangamba gende wa DPC Kira Road nangamba nange kangezeeko omukubira era naddamu nankubira nga ndi ku Kira Road nangamba but this was actually after I had sat for 1.5 hours nankubira nangamba nti DPC taliiwo but you go to room 14 and ask for Mr. Okero naye olwokuba nabadde natuuse dda bano be nasanze ne bagezaako okunnema okugenda mu room 16 ne bagamba noyo wait nentuula neninda saawa emu bbiri kitundu ne wajja omwami omulala ne bagamba ono yagenda okukandolirwa omusango ogwo I think abambi ba BBS babadde batuuse by then kati nga bagezaako okungamba naye lwaki okubanya amasimu lwaki bakubira nemugamba but my people are concerned bagezaako okukuba okumanya nti don't receive those calls genda nkutataaganya ekyo nesikitegeera but then how I kept neninda kati omwami najja nangamba nti gwe madamu ogwo omusango gwe tetugenda guyingizamu eno it's an investigative case we need to open a different file and it is a special person who is supposed to handle neninda kati munange eddakiika ntono omwami nadda n'atandika kuŋŋamba I'm going to detain you nemubuuza for what why do you give us false information you say your husband is arrested your child is arrested yet your husband is here tweeting have you ever been on Twitter anyway tweeting is the nyansi neŋŋamba
remember that is not true. Then but when I came here, by the way, your office when I was starting to give my story. And I'm disappointed you okay. Omusajja nanesibako ayagala mbukunsiba mbupadde false information kale nenewuunya nnyo lwakuba amasanyazi My bag! My bag? You have it? Oh, good boy. Okay guys, mugira mubeerako enkuba etataganyiza wabweru naye nga ekigenda maaso tuli waneeno ne chairman Nyanzi nga abe Kalizi like kaviti ngayogere nange wendaba bibadde biwedde ya ekigenda maaso essaawa zino gwe muganda nge aliko Bobby Dayhard tuli mu maka ga omwami chairman Nyanzi nga atunyonyola ku byabaddewo olunaku olweggulo. Chairman Nyanzi olunaku olweggulo yasaliddwako abasajja ba SFC ne bamuwamba ne bawamba abaana be ne babakubakuba ate okukakana nga Chairman Nyanzi ye adduse naye abasirikale ba SFC ne batwalako omwana muto myaka 15 so nga kyekigenda maaso Chairman Nyanzi asazeewo okuba nga ayita bannamawulire asobole okuba nga ate ayogerako nabo olunaku olwolwaleero gwe muganda nge aliko Bobby Dayhard nkujokeza ekintu kimu nti twakoze YouTube channel yaffe eri Bobby Dayhard Uganda Yugi nkwegayiridde gwe munange ali wano kindly please subscribe our channel eyo eri Bobby Dayhard Yugi nkwegayiridde gwe munange aliko wano ko mukoto guno ate tuyambe ogende ate obeere nga osubscribinga channel eyo linki njibatereddeyo iyo linki ya channel yaffe linki ya channel yaffe eya YouTube yiyo njibatereddeko so ate musobole okuba nga ate mugendayo ko YouTube musobole okuba nga musubscribinga ebintu byaffe Segirinya bamukutte simanyi kituufu kikiriko kuba nze ndi wa Chairman Nyanzi naye immediately nga nakamala live eno ngenda kuba nga ate nonyerezaako ku muganda waffe Segirinya ndabe oba kituufu bamukutte era ebaba bamukutte aliko police kingenda bba nga ate mbibatuusaako nga tumaliriza Chairman Nyanzi naye gwe ali wano ko channel eno kindly page yaffe ya Facebook kindly subscribe our channel that is Bobby Dayhard Yugi kindly please tuli eno ewa Chairman Nyanzi Fred okubanga ate atunyonyola ebyamutuuseko olunaku olweggulo abasirikale ba SFC babadde nga ate baliko bakwata omwana we kosa okugezaako okuba nga ate naye bamukwata naye ye nga ye Chairman Nyanzi yabadduseeko abasirikale abo naye ye omwana we omuto myaka 15 bamututte so kyekigenda maaso essaawa zino ate katulabe wa ekigenda okuba nga ate kikomekererezebwa gwe muganda nge aliko Bobby Dayhard era ekintu kimu ofisa nangemerako gagamba ayagala kunditeyiniga ofisa nangemerako gagamba kunditeyiniga verify information gyotuwadde nemubuuza by the way nayogeddeko naawe bwenzize wano nsanze balaboze lwaki tusooka n'obuuza nze the story because even tebannaba kumpa mukisa ku recordinga statement n'atandika okwekambuwazaawo n'ekimanya nti abantu bano bw'obeera omuntu gwe banyigira mu ttooke bantu bangi nnyo by the way
babakangakanga ne bamaliriza nga babatutte mu by'okusaaga. Munnange eno statement nesigirekodinga ne ŋŋamba kanzireyo. Enkuba yabadde etonnya nnyo, kyenakoze nange n'enfuluma nga ndaba ne gye nzirukidde at least recordinge statement nga nayo teri buyambi. Ate ne kino munsonyiwe naye kye nategedde poliisi ebeera emanyi ky'oba omanya kubanga wali bandireyinze bali mugezaako coordinatinga here and there. Ochiraba for over 3 hours seated here, there, no one is busy. Probably if they were so busy at the counter, wandigambye nti yenenga tewali nebagamba tulina gwe tukubira jja tulina gwe tulinda jja. So nebyo bannange, when we talk about a rotten country, a messed one, here we are. Okay, thank you very much. Any questions? Yes, Frank. Nayanza nnyo sebo. Chairman Nyanzi, NUP okuva edda okuva lwe yatandikawo bagamba nti kibiina kyabayaayi. Olowooza buno si bwe bumu ku bukodyo bwe baagala bwe bakozesa okwagala okulaga ensi nti NUP kibiina kyabayaayi, kubanga singa banaakeera ku makya ne bawamba abantu nga bwe bazze bawamba naddala bafamire yo mujja kwekyawa oba oli awo mwekalakaase n'ebiringa ebyo. Olowooza tebaakozese kakodyo ako okujjayo kye baayogera nti NUP kibiina kyabayaayi? Ekyo tekijja kutuukirira kyabalimu okutuuza okwolekwaga ekyatondo. Bw'olaba Pulezidenti Museveni abantu bakozesa okulwanyisa b'NUP abasinga abagulamu NUP. Owa ebigambo bya Bajjo ne Fulufiga weewuunya bani abayaayi era bani abakozesa okuwumula okunona ebyobufuzi bya wano. Nze ndaba politics oba ebyobukulembeze generation eno eriwo obuyaayi egenda kulabira ku bakulembeze ababaddewo. Abakulembeze ababaddewo teryayimirira ku kigambo kye. Wetegereza okukyusa constitution nga bakyusa term limit nga bakyusa age limit, ebyo byonna abantu tebayimirira ku bigambo byabwe, bakozesanga buyaayi. Okugulirira abantu mu kulonda, okukyusa obululu bwakyusibwa bwonna, n'okukozesa kkooti yennyini nnyini okugaana obujulizi, obwo bwonna nze mbulabanga buyaayi. Obuyaayi nnamba emu, obubbi bwa ssente n'ebintu byonna ebikolobera ebikolebwa. Poliisi kati ng'ono Charles Twine yavuddeyo n'agaana nga manyi bulungi nnyo SFC yakedde wano, n'agaana n'agamba nti tulimba. Obwo bwonna bwa buyaayi. Kati ate generation eno ekula erabira kubanga n'abantu abazze wano okukwata abaana n'okuleeta emmundu wano gikusanga balinga abazze mu lutalo babadde bakozesa bavubuka be babatendeka obuyaayi kubanga n'abavubuka be bakola balaba bikyamu bazze wano tewali yadde emmundu ne bayingira mu kisenge ne babba n'essente. Obwo bwonna buyaayi. Kati ffe tulaba otukolera buyaayi. Ffe kye tukola kwe kulaga abantu baffe tulina okulwanira eddembe lyaffe. Tugenda mu kalulu ne tukawangula. Bwe bigaana buli z'otukosa obulo. Kooti bwe ziremererwa nga tuddako measures endala ziri constitutional. Kyenja okutegeeza muganda wange situgenda kuwummula. Kubanga nze ndaba kati olutalo olukutereeza ensi lulinga ng'olutandise. Njagala nkutegeeze nti tuli mu lutalo lwa kutereeza nsi. Ebyokulonda ebya kooti ezo ziba battles ziba ntabaalo. Olutalo okulonda lwali lutabaalo. Nga bw'olaba olwali lutabaalo by elections ne tujja mu lutabaalo lwa consultation ne tujja mu lutabaalo lwa elections. Ezo nazo ntabaalo within the war. The war is still going on. So ekigambo buyaayi ngezeza kukunyonyera engeri ekikozesebwa regime okulaga ate nga yekoleddera obuyaayi. Waliwo ekibuuzo ekirala? Chairman, ekyange si kibuuzo ndowooza nyiza oba nyingidde abagenda okubuuza. Ekyange ntusemu koleti mu Uganda bife ekisairiyo olwekyo kyotugamba a moment. Kati waliwo abuuza ekibuuzo omulala simwenda waba talina tewali naye Frank kakati waliwo ekintu kyendaba banyabassebo bannayuganda mwenna batuwuliriza nti ebbanga Pulezidenti Museveni gyafudde eggwanga lyaffe ebintu bingi bigenze bifa.
morals muri kutatuta bya bugagga byokka n'emitima gy'abantu gifa n'empisa mu nsi zifa n'obugunjufu bukendeera era nga ono wagambye obuyayi n'obuyayi bweyongera ensi nebanga tekyalina values tekyalina kintu kyebwa kitiibwa President Museveni alina okumanya nti abavubuka bano bwe batuma aba CFC bakola ebikolo bingi nga bazze tetujja kukitya kukyogerako mujjukira Kirumira yagamba nti bw'oyogera ofa ate bw'osirika ofa kati ayogeredde ddala akola ki asinga banya bonna bassebo tuli mu buzibu muyinza okuba nga temubulaba muyinza okulooza nti ekizibu kituse Wanyanza enkya kijjawuwo nobody is safe buli muntu yenna tali safe luli mutabani wa Tamale emirundi baamukuba bubi nnyo nakati akyali ku kitanda Tamale emirundi abadde loyalist wa NRM wa government wa President Museveni ebbanga lyonna ne babayo kuba omwana we omumenyemba tebalowooza kintu kyonna kyonna abantu bano bali very disrespectful tebaliro eri bantu ate tebasonyiwa so ekintu ekisingira ddala obukulu banyabo ne bassebo kyekintu kyemmundu nozikozesa obubi President Museveni nze ndowooza emmundu tezeetagisa kubanga tuli bagunjufu bamanyi abuliddwa bwazikozeseza nga afunye emmundu empya n'ebintu ebirala balina ente nnyingi bagende bazikozese mu nte zaabwe obulira bagende bazisonge mu nte zaabwe oba batteko ezimu balabe how life can be lost in a living thing so si ku bantu because it's really too much natandikidde omukulu wa Zereti naye ekyabayisizza banyabo ne bassebo ku bannamawulire kubategeeza obuzibu bwatuuseeko olunaku lweggulo SFC yakoze obulumbaganyi ku famire yaffe n'emmundu ez'amaanyi nasobodde okusimattuka mu magezi nenziruka nembuka ekikomera nenziruka Katonda nanyamba nembulawo ne famire yange kyagenda negireka mu buzibu kubanga nabadde nina okusigala nga mbeerawo nayo mu kiseera kino naye babatadde kini ya ulinzi babatadde ku gun point ne batwalako omwana waffe omu Ape tubadde tumaze n'emyaka 7 tuze naye mutabani waffe tumwetaaga ateebwe mangu mbagirawo tuyita bannayuganda bonna gye bali mu lutalo luno ate nga luli mu mateeka tubeeyo ffenna tululwani oyinza okuba nga oli eyo olowooza nti gwe tolina buzibu naye obuzibu buli ffe omwana bamututte bannaffe bonna babatwala bamu bali mu makomera tusaba tusukire wamu tusabe gavumenti eriko mu kiseera kino ete abantu abo abasiibibwa oluvannyuma lw'okulonda nabo bebasibanga okulonda tekunnaba abantu abo babate tebalina musango bakomewo basinkane famire zaabwe abantu abo basiibibwa mu makomera ag'enjawulo mu Uganda yonna poliisi yafulumya olukalala lw'abantu batono 117 naye ffe tuli mu bantu betakyamanyi na muwendo kubanga buli kiseera tufuna cases endala abantu abo twagala babate tebalina musango abantu abasibiddwa mu kkooti z'amagye babate babeeyi bajje basange famire zaabwe omwana yakwatiddwa alina emyaka 15 omwana yakwatiddwa alina emyaka 15 tumunoonyeza wonna tusudde enkesi talabikako tufumiitiriza era tutegeeza okuba nti alina safe house mwaterekeddwa n'abantu abakulu abakwatira mu misango egy'enjawulo Kanaidoza tukomaawo tweyanziza kuyambako naye for your consumption mukyala wange yagezeza kugenda ku poliisi yagenze maaso namukangakanga nakwagala musiba nayaga kufayiringa omusango ogwo ku poliisi naye situmanyi wa penal code geragirira mu kumukwata nga tuta omusango so n'ebigambo ebyo banne mwebali nnyo mwebali ddala amawulire ago mugatambuze gasobola okuyamba ne families endala abantu baffe babatesi katufunayo 1 minute ka kansala koda Abdulkarim 1 minute njagala okwebaza abantu bonna abatubeereddewo
okuba twava mu kulonda n'ebbanga lyetwabiramu mu kulonda okulonda kwaffe okwa Nuupu ebintu bingi ebyaliwo mu campaign ate bingi ebibaddewo ng'okulonda kuwedde naye ffe twagala nze njagala kusaba President Museveni ng'atunudde mu kamera because President Museveni amanyi buli kimu amanyi isole wa Uganda gyevudde ne gyegenda okusinga kumpi abantu abala bonna bw'abanga agimanyi nga yagenda mu nsiko n'alwana okuteekawo embeera gyayita ya democracy nga bwe yarayira bwe yagamba nti alese fundamental change twagala akitulageko twagala akkirize nti ensi eno bw'ogibeeramu olina okumanya nti waliwo oli nkya toliiwo ensonga yagudde Tanzania singa egwa mu Uganda olwaleero Uganda egenda kusigalawo bwe tuba nga tulina abantu abajja ne bagenda nga bakwata abantu mu mayumba ne bajjawo omwana omuto ne bamutwala maama w'omwana agenda ku poliisi n'avawo nga tewali muntu akoze statement ye bino byaliwo ku mulembe gw'Obote nti abavubuka ba youth bagenda nga batta abantu mu bitundu Mwami Museveni gye yalwanira waffe Luweero naye nga tewaliwo ayamba Mwami Museveni wano wabaddewo akabinja ka bodaboda 2010 nga kali mu Kampala kakola effujjo ne kajja ne kakuba abaana ne kajjawo omwana ne kamujjako pikipiki ne kagitwala omwana agenda ku poliisi nga ku poliisi gy'alaga abapoliisi bamugamba ensonga za bodaboda tetuzikwatako genda mu ofisi yammwe ya bodaboda muzimalireeyo kakati bino ebigenda mu maaso nga poliisi eyinza kutuyamba abantu bagenda omuntu abanja omuntu olwaleero ng'alina sente zamubanja agenda kujja ne muloka ya drone amukwata amutwala amutta amuteeke gy'ayagala nga gavumenti ne poliisi nayo temanyi twagala gavumenti ya Mwami Museveni eddemu yekube mu kifuba kyayo etegeere ebikolebwa kati tebikyakolebwa ku mulembe guno byakolebwanga ku mirembe gy'enzikiza naye ku mulembe guno ng'amasimu weegali kamera weeziri lwaki osigala ng'okola ebintu ebikuswaza Mwami Museveni ensi byegenda okusigala ng'ekubanja okwogera ne bw'otoyogera ffena tetuli safe kuba tuli bannabyabufuzi tuyibadde mu ebbanga lyonna batumanyi we tusula batumanyi gye tutambulira katubabuulireko twogere ensi tulabe nga twogedde bagenda otukwata otutta ng'abantu bategedde nti nogundi abadde ayogera ng'ayogera lwa nsonga ya ggwanga Mwami Museveni ebikolebwa mu ggwanga muno biswaza eggwanga lyaffe ekyabadde Tanzania mwakirabye omugenzi Magufuli bwe yafudde mukadde waffe Mukama Katonda amusaasire vice president yatekinze over peacefully nga tewali wadde sasa erivuze kiki ekiyinza okuba mu Uganda twagala eggwanga lino lidde ku layini gye lirina okubeerako twagala eggwanga lino abantu tusigale nga twogera ng'odde wakawo ng'oli mirembe twagala eggwanga lino buli muntu abeere ng'ali safe naye ffena tuli mu kutya ndaba kati wano tuli mu press conference naye abamuwulire bonna bali mu kumagamaga bati babalowooze ne time wabawo ekituuka kate nga kituufu lwaki tubeera ku bunkenke mu nsi yaffe lwaki tubeera mu mbeera eno ey'okudde waka nga ne bw'owuli akati nga kamenyeka engwe kamenya olowooza nti wayinza okubawo akuteeza okukutwala tetuli sekiwa muganda waffe mubiri yabuziddwawo n'abaana banna bannayuganda yonna Luweero Masaka Gulu and everywhere alesi zigenda mu maaso tusaba ekikolebwa kikome si kya muntu tewali muntu ali safe n'abantu abakalondebwa n'okwata omuntu yalondeddwa abantu n'omukola byoyagala ensonyi ziweddewo mu ggwanga lino Omukama Katonda omulungi abankumbire sigadde nze kansala Abdulkalim mu Lukodo badde nsaba situgenda kwongerako basebo ne banyabo mwebale nnyo story eno twagadde nnyo ebere